Gwe wenna atannasekako okuva ku makya nsaba vidiyo eno ogiwe obudde kubanga ogenda kuseka, ogenda seka enseko z'eggulo, ez'olwaleero n'ez'enkya ogenda kuziseka. Kadaama musanyufu. Kadaama musanyufu ku kituuse ku mama. Kadaama agamba mama kasookedde amutulugunya naye olwaleero bakimukoze. Mama baba amukubye emiggo n'amwambula engoye n'amuleka ng'ali bute nga bwe yazaalibwa kuba mama tabadde mukamunda. Nti n'alyoka amukuba emiggo ng'ali bwereere ng'abaana bonna okuva ku mulenzi omukulu nga weebali nga ne Kadaama waali nga mama ali bute. Bamukubye emiggo nga bw'alaajana bw'agamba baba nno sooka ondeetere empale nnyambale nga baba ebyo abiwulira. Bakubye mama emiggo. Ye lwaki tabitwegambira? Nsaba owulirize vidiyo eno kubanga ogenda kuseka. Bw'obanga kw'oziranga maani towoza muno, fulumanga mwoje. Oleke kubanga agho mbu wenigiriza mbu oyomba na musaadha. Oba bw'oyombanga n'omusaadha, oyambalanga enika ina ku mubiri. Enika ina wayongeraku empale ina empanvu. Ng'otegeera nti omusaadha ghano akukuba. Ni bwakwambula luno lw'okungulu toidha kuswala aye owewange yaswaire olwaidho bana. Owewange idho yaswaire. Yabaire mu kateteeyi, aziramu nika munda. Ni buno obuteteeyi obwandavu ogema bugeme oti wasika kavaamu. Bamusabwire, bamusikamu akateteeyi, amabeere twe, esubudi a, amagulu twa, akabina kwi. Abaana bali agho, omulenzi omukulu ow'emyaka abiri n'omulala ali kumukubya, ow'emyaka 14 ali agho, ow'emyaka 12 ali agho, ow'emyaka 5 ali agho. Ono omuto ow'omwaka omulala ali kweta nga baaba, baaba, nga aye omusaadha atabwike. Omukazi aswaire, omusaadha ali kulekera kukuba. Wankoba ndetere empale nambala, omusaadha togeza kuleeta mpale. Wakuba, omukazi wankoba ndetere empale, ndetere empale nambale, ndetere empale nambale. Omusaadha togeza kuleeta mpale. Omusaadha yakubye omukazi. Omusaadha yakubye omukazi. Tinabera mweri jankumba ayenda kumukuba. Nze ghemba nzira maani, numukira waife wakiri waidha wanoonia. Ye bw'oba oli kuba omwana nga oli kumukuba nga ndi ky'oli kumukubira. Nseeta, aye nakubye nga ndi kuba. Nti kuba baaba. Kati omutabani we olwamuleetera empale n'ayambala omusaadha yatambula yafuluma yaira ere. Yayamu yaghaga. Idha onkobe yaleese omwigo. Yansabulira omukazi. Ate oyo omwana aja akubya inho maama we. Kuba aidhukira buli lwebamukuba, oyo ow'emyaka 14 buli lwebamukuba. Olw'okuba omukazi yakoba, oyo n'omwana wange gwensinga okwenda ku mutima kuno. Oyo n'ayogera ghano mu nhumba muno naawulira. Era bamukuba, era bwebamukuba tafumba. Ni bwebamuvuma obuvume tafumba aye bwebakuba bale abandi tayomba. Atyama yasirika aye bakube ku oyo. Aye leero bamukubye bwairangamu njategera nga omuwalabu musiba. Kuba yankubye ati omwana aligha nga bakumala okumukuba. Amukuba nti ali ere kuliya alija omunoonia nga tali kwenda amubone. Kuba amaze yeyambula ati yebona emigo ke gimwebaze. Kuba nze nze ghale mu nsonda nalengeza bulungi nti nga gimwebaze ndi era mu kisenge yawowola buyaaka. Yavuma oyo omukazi yavumye oyo n'omusaadha yavuma owuna, kyova owuna. Aye nze tonkekeza egyo miigo, nensigala nga nkalimu eno nhumba. Mba nanobye ira njiire waifwe. Aye ajiireku ewaibwe esaawa ibiri yaira esaawa 5. Feesi tali kulingikaku ali oti kikulu bakubye bana. Senga nze buli bamukuba nsanuka. Bana buli bamukuba nsanuka. Namulengaku nti buli bakuba owe wange. Timusaasira namuku bwaire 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 bwaire. Timukuba era lwo tiyankubyeku kwatija ku poliisi. Aa tiyankubyeku. Tobona nti kwolwo bamukuba yamena ebintu. Aye lwo tiyamenye. Leero tiyamenye. Anti kwolwo omusaadha yamukuba yafuluma yaaja. Leero yamukubye yamulaga nti asigalawo. Kati nga awaza kyaja kumena. Kubanga aidhi nti wagema ku kintu naamena baja kumwira mbu ate ono owewange mwenda inho. Oba wakamulopera omusango oti nga atuuse. Oba omukoyo omukazi anvumye nakwakana ng'ozimbye nakubuuza ati ki nti omukazi anvumye nga amwaga. Omwana akukoze atya? Nti akoze ati ng'akuba. Nze ono owewange nowewange mukubi. Mumatira inho mukubi. Ate tyena naakuba inho baana abo. Nenda yankubira mukazi. Kuba buli bwankubira omukazi nsanuka ku mutima gule. Bana ni baba bankobye waife ati eri yalwaire. Olunaku olwo mpulira nga bankubye ati awonie. Nze n'akasoda ntolayo naanwa nga basabwire. Aye nga mpeereza empale. Mpeereza empale nambale. Kati nga wayambala ambala ayenda kulaga mabeere aweeka amabeere. Tutwagabwaine flat. Twagabwaine flat. Bansabuliire omutima ndi musanufu. Wairangayo. Njategeera nti gaawa gwe bano abanina ku bwongo. Aye nga yendi keeki yenzira nandisaze keeki naalya. Aye nga obusoda bwo bulina mu bungi. Aye omusaadha oyo bano. Kabiri kyongero. Bye bye. Abaife tuli kuniga biwundu. Tuleke tunige ebiwundu. Bituli bubi. Mu butuufu ebyembi bisekebwa. Olaba kadaama ng'asanyuka bw'atyo nga batimpudde mukama we oba nga mukama we alina ekintu ekimutuuseeko. Omanya bumanya nti bboosi oyo abadde ayisa bubi kadaama. Abadde ayisa bubi kadaama. Manyi gye muli muli bangi eyo nga mukama wo mu butuufu bw'aba alina ekintu kyonna ekimutuuseeko ng'osanyuka busanyusi naye kisinziira ku mbeera gy'akuyisaamu. Naye nze vidiyo eno kyemmanyi nti naawe ekusesezza enseko, bannange ensesezza enseko. Kapaati ako ng'anyumya nti bamukubye emiggo ng'ali bute nga bwe yazaalibwa. Alina engeri gy'anyumyawo n'aggumizaawo.